Abaluumi essula 12 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Kyenvudde mbeegayirira abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe ssaddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi. So temufaanaanyizibwanga ng'emirembe gino, naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya, mulyoke mutegeere ebyo Katonda by'ayagala, ebirungi ebisanyusa era ebituufu. Olw'ekisa kye naweebwa, mbeegayirira buli omu ku mmwe alemenga okwerowooza okusinga bwe kimugwanidde okulowooza, naye okulowoozanga nga yeegendereza nga Katonda bwe yagabira buli muntu ekigera ky'okukkiriza. Kubanga bwe tulina ebitundu ebingi mu mubiri ogumu, naye ebitundu byonna tebirina mulimu gumu, bwe bityo ffe abangi tuli omubiri gumu mu Kristo, na buli muntu tuli ebitundu bya bannaffe ffekka na ffekka. Era bwe tulina ebirabo ebitenkanankana ng'ekisa kye twaweebwa bwe kiri, tubikozesenga bwe tutyo, oba bunnabbi, tubuulirenga mu kigera ky'okukkiriza kwaffe, oba kuweereza, tunyiikirenga mu kuweereza kwaffe, oba ayigiriza, anyiikirenga mu kuyigiriza kwe, abuulirira, anyiikirenga mu kubuulirira kwe, agaba, agabenga awatali bukuusa, afuga, afugenga n'okunyiikira, n'oyo asaasira, asaasirenga n'essanyu. Okwagala kubeerenga kwa mazima, mukyawenga obubi, munywererenga ku kirungi, nga musukkirira mu kuwaŋŋana ekitiibwa. Mubeere banyiikivu si bagayaavu, nga muli basanyufu mu mwoyo, nga muweereza Mukama waffe. Musanyukenga mu kusuubira, mugumiikirizenga mu bunaku, munyiikirirenga mu kusaba. Mugabirenga abatukuvu bye beetaaga, mwanirizenga abagenyi. Musabirenga ababayigganya, mubasabirenga, so temubakolimiranga. Musanyukirenga wamu n'abo abasanyuka, mukaabirenga wamu n'abo abakaaba. Mubeerenga mu mirembe mwekka na mwekka. Temwegulumizanga, naye mukolaganenga n'abo abatalina bukulu. Temubanga b'amagezi mu maaso gammwe mwekka. Temuwalananga muntu kibi olw'ekibi. Mwetegekenga okukola ebirungi mu maaso g'abantu bonna. Obanga kiyinzika ku luuyi lwammwe, mutabaganenga n'abantu bonna. Temuwalananga mwekka ggwanga, abaagalwa, naye waakiri musegulirenga obusungu, kubanga kyawandiikibwa nti, okuwalana kwange nze ndisasula, bw'ayogera Mukama. Naye omulabe wo bw'alumwanga enjala, muliisenga. Bw'alumwanga ennyonta, muwenga ekyokunywa, kubanga bw'okola bw'otyo, oli mukuumira amanda ag'omuliro ku mutwe gwe. Towangulwanga bubi, naye wangulanga obubi olw'obulungi.